Kasita lutuuka olunaku olw'omukaaga sawa zibeera bbiri tubeera tuguse ne Byansi Reloaded wano ku Ugandan Lifestyle nange Sigawa Mulishid. Nsooka ne ntumirako Nakayega Grenda, Josephine Kanyangi, Olishaba Doreen, Moses Badiru, Kalenda, Kosane Baby Suzy, Juliet Nyanzi, ne Princess Aria. Mbagala nnyo, mwebale kulaba. Mwena abali e Kenya, we Nairobi, Uganda, Kampala, Middle East, America, ndoza Bungereza, Australia, nense endala zonna kukasita oba nga w'oli olaba Ugandan Lifestyle, njagala okimanye nti nkwagala nnyo. Nonno, 0 7 8 8 8 7 9 5 ye namba gy'olina okuyitako okusobola okukonekitinga n'aba Rose Constructions Uganda Limited. Nonno company ekola mu byakuzimba. Kuzimba, kurinovatinga nyumba yo, kasteba nga nkade, yetaga okufuira langi, yetaga obe nyumba yeri complete, wetaga okujisereka, oba yakoma ku bimu, wakoma kuiwa bimu, wetaga ojitusa complete no kujimaliliza, ojiingire ngewede, matu oina kubira aba Rose Constructions Uganda Limited. Butogera ku Rose Constructions Uganda Limited, matu, obo wagide Sigawa Mulishid. Nze ndi engineer mulamba omuzimbi omukugu yabisoma. So gwe na yetaga okuzimba ennyumba, okurenovating ennyumba, osobola okuba kwe namba notukirira aba Rose Constructions Uganda Limited. Mwatu non supportinga obulamu ne bweyongera okubanga bugenda mu maaso. Tukoza projects nyinyi nyezo okuzimba okuvira ddala we twatandika okulanga paka kati. Mwebale nnyo tuwagira, tuyanze genatera wadde lockdown ebaddewo oba n'ebiralala. Gwe nawenda n'obanga oli bweru wa ggwanga osobola okukonnectinga n'omuntu ali wano e Uganda ne tulambula site yo ne tulaba buli kimu ekyetaagisa. Mwattu ne tusobola okubanga tukuzimbira ennyumba ey'ekirooto kyo. Tewenyoma buli sente zizimba n'oba na miliyoni 5 mukaga musanvu kasitoba nettaka mwatu oba osobola okusula ennyumba mpola anti akezimbira tekaba katukale. Mwebale nnyo mwenawa n'agikubako. Anti ensonga ze tugenda koza Muzei Joseph mutabani we kanakulya kosa ne Brenda. Njagala owulirize Muzei engeri gye yampitamu nebe ya ngamba okutuusa wetwa kola okunonyereza kwaffe mwatu netuunzika nga yali mu nsobi. Nze Sigawa Mulishid. Nsanyisa okusa. Manyi wankubidde simu ne ngamba ate kati Muzei bizibu kisaawe no byakyasanga. Ate bizibu byaffe munnange. Nika airtime na kai wazi. Naam. Hii ni mtu ugirimu. Nata wazi mtu ugirimu? Na hindi wane wa mtawani. Najia kunzi janjaba. Na hii akako mbanye bila hava na ye. Suri dao. Sita iza ugru mji. Ata kati uwajote okutuka wanu wa mtawani uwa? Naruwale vyaba zeli yaba kadolimanyi nawe wanu walu mawa. Watia. Toina mchara. Awaya bachara. Mchara mpani ya tomu kukuzari nilo kwa na mchara. Mbote wa sawa kujanja? Awaya vata ambla muko. Kako vimanyo usi. Manya wa chara vana okunga no muwasa. Naba angata kwe gali. Kwa hivyo kubacha chitekeza wa ina banji? Wa ina bachara wa mbani? Ifa, unatuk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 
Ulizi bidai mtara uli ya ina haba kazi kumi, kumi ya kutano, ya kazi ya takanga. Kazi ya kwa, chukumi ya riashweza. Kati, wa ina haba kazi batani? Bari wabira mnyumba imu? Hatiba ndiba kutewa. Adumu kazi abeli mtano uganti haba uvo. Kule naku zimbago ina tia ina haba kazi, mnyumba kazi na nyumba imu. Uruwa bana bawa batia. Ndina. Mkazi abeta sura mnyumba ya mkazi uvo. Mbade mato ya mara chisana, agile chisana agenda yu na yu na alaba yu. Kumana ugala makaki. Hali. Katikuwa ina abakazi. Mbade msaji. Hei. Hanti katia mtu biyaji. Muna aliri wa naliri. Katia nyumbe yu aliri nkani ite muwabela nabana abachara abata. Hii. Uganda bula denawi. Hili kwa. Ibuwa ziba nyumba inga chukwechi. Ngei kumani. Katia yu aliri etia. Yuri. Nyumbe nene zemu wamba. Nyumbe nene zemu wamba. Ezama gombolo zirabe zeda. Ojita kuma gombola geda. Nore mizimbe. Meji jina kupu. Mungabise nge biti biti ya. Sige bibara dikazi. Kati abachara baneno. Uwa gata nga mubisenge uwa. Mbule umune chisengechi. Mbule umune chichi. Mbule chichi. Jenja kaya jinsu. Obuja tebube ila wa awa. Kwa nangu otio kukabebi yungu. Hatu obuja nga buli ruta wana awa. Obuja buli kumwe. Saji afuga makage eti obuja. Obuja nga tambla kage ina. Afuna mda. To watu wala nga yobi ntungu banjula nga kula chati nga maraga gena nga vete kukwa. Wati neta. Mwitu wale muka zuri nga kumwajula. Nipo kumukwasa. Mwita makage. Kati, mzee. Yo, tata. Chita keza kasende kariwa. Kwa ine takali nkana liti hiyo. Iye, kukambi yoli mtala ine kachukumu hata anu. Na ine unu kutumi ni miyoka, mikazi hata anu. Ine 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 ine. Mikatana. Kati ngukuru otia editaka. Habana baneno ngobali ya vidi otia. Babila obatia. Kati banyewe wabakulachi. Mbamama wabakulanga batumbeza wabakulachi. Kati bandi wabakulachi. Elaguli mwana. Nina eno kulima pano. Sente ziwa mune wakulachi. Nasa sura school zizo mwana. Hey. Mare guvonja gazachi. Guwa mutaka lako kuchibanja na umagama antini. Aino kulima kualisa. Sente mwene mwanyibe ndogo yao. Hatiki chichini. Ndai waka ya bangeti ya. Walukua kuwanga wali sanga chikachi mcha mmele. Atabe ili mira. Piva manye chibana alia. Kansubiente wakati wali wa mateka teka. Wakati wali wa mateka teka go teka o. Wa mtero teka wa mateka. Arulo wali msajja. Awakati utuwa. Awakati mateka. Gama maka. Mwumala kafumaya. Mwaka ingira. Mateka chaka gali. Kakafuga ngumu msajja kwafuga makala walwo kana gali koma na walwo naga gulu gezi gezi simanyanga atenze kastaw mpulira nganzija ngujula bino we bitebe rukezi gezi ngawo bemanyi ugaba kumvumira wange tirukezi gezi na to ngambe waneno wa mtabani urugezi gezi cheche eh kali mzee ayo tumwe watu bari nyuma ku makaga gumbuza makala ngo gali kugambiye ti amakaga ange nganga fuga Nungaji ya teru gezi. Biebi chiebe. Taruwa lugezi gezi. Ya kumku wa sobu sungu. Mutale mzee nsonyi wako echo. Iye. Katika akati. Oyogedo kubana be wazara nge. Bali wazara ya bana angaba meka. Omsajja tazara. Bali. Buna bana bangi. Kari. Awe waka. Mungazi ya azari bali. Ya vwa nakulachi. Nangye na azari bali nakulichi rumwa. Nakulichi le nkorobe. Ewa nkorobe. Iye. Kati wakwala angu, ejo bachi itabati ya kari, bana chibi wazara. Omsajja tageru wazaro. Chichogamu. Kari, wakao, uwakulida, oba uwewabera, nyaba charabu, mwari wuna abana mameka. No mnae kwebio uza. Tetubala bana. Tetufu tobala, nesi subi na ndiwaleo suke namba ye chukumu. Kari waze kuliana kubala bana, ukwadu waga zaaji. Nina abana mameka. Musee kumpisi. Kisa yato kuhisi deki. Kuhu ya kubizi uge nina biensanze wane wa mtaba ni na ye. Musee ntwala speed. Atu ugeenda kubizi. Musee ntwala speed. Njaka la kumanya. Wane waka wali wabana vameka. Atebi wabalo kuda. Mekari wali kuminabatano. Kari wawanga wali kuminabatano. Atee wadala. Yu wazara yunga vameka. Atee wadala uwa. Natu ugambi yo msajja tazara mbali. Kati wafuru maangamuko.
Uroza wazale yunga wana bameko. Hii na mizo kwa ndawa za iha. Na unuataku laba. Aha. Tuwari wa saji ya bamu nyoku. Ya katika mizu zaachi. Mundu ze mkula kuchikwe. Hii tuwa yisa na awe. No zale yunga wameka. Wana bamu. Wabeira bina. Asiku vila vila wali wuna akasajja ukawe nuzo kawe na mwana nuhu buto sifa ya wana wana wanja yawe uwe kumi yawe ewe just hati nagambe decho chuda kunti ewe sana zara wewe kari ewa lala hati hape buru wabili wabu uwezo kuzara wabara kuchari wabili mse buka nkenye ni ungambi mti omusajja wabana omukazi ngatuga ya na emaka chitegeza ulitaba mukazi huu Kechimugana kuzalira mwana. Hata chimugana kitegeza abawa bali. Akati yazala omwana ngo omwana ameta muki. Neto ganti abana bibwira. Abana munaba mu nyumba. Abana banene bakula kulanga mwala. Ni muna kulambisa jja sajja kibi. Muna abasajja mu. Muzi zize kuyamba. Sagala we fulu mugezi. Katika kati abana banene. Bwe bakula kulanga mu abalenzi. Waina ngante kateka chi eri bo. Oba wawereranga bwerezi ne chikoma. Tikatika. Kati waya ganti kitiki. Ano soka muntu mwana wa aso mukama mbara basuma. Ngabo gamenti takalo lyenkana eka 5 soka muntu mwana tunda yo eka 2 obemu nemba ku chimutandikirawo obachata mukokola. Zintunde taka. Eh to tunda taka. Muli balalu otunde taka kati uberewa nanti abana bozade bana abira bango tuze kutta nanti ejo nchitegedde neka tinteka teka kije watekanga nga bana abano ba mazuba bawenera wabalekanga bulesine baberawo we batyo kubemere mutujira bikana wo chimani bana ati mu abana abamu bozade bubi timmanyi ku mubana azaki buza chichi Umana wa mpulele chugiro, bimu, techeta kwa gama cha techumte, do nebi ntubi ukulabi uka. Hii. Mwadeo, mteka kakari mtekele teke iji. Chimugati kakati utuso kuwasa. Wasa. Juru zimbira kawa kuna kani ubu ukulechi. Zimba wa kayumbako. Wasiza mbanga wakuze. Nira ino kufa wa ino njizu. Kakati mungazi wa mtia. Kari mwena mtu mwe kieni nabe chimbira mbira ku. Kitegeza waba wangu omukisa asobola okuzimba zimbe bali naye tatwale kitegeza ate baba wala nga bo bakulutya baina okufumba baina okunonya abasajja bafumbirwe kati ababa kyala wakyaliwo bameka oba bonna bazimba kyali tekuli n'omuyambu ddewo uwa ayi wakaji wabalika demu gandi gandi baagenda ne bukula ki bona bonna bakyali bala bebe nsongo lwasinze wano mbaana Tula wendaku banayaku kwaya. Baga amba batia. Awachara wana bachari badamu. Baga amba batia. Baga amba nga ziku kurachi. Ziku soka amba. Nezita kufanda bita. Neusabamu. Nambi mba biga. Kanti ataku. Wachara baku ita. Nakole nsobi. Bachara baku ngebutuwa vubuka na bu. Magina ni imba kubandi itawa tu. Batu kanga gabu mmanyi mbira yuburam gaba ino kwino nyizachi future ah basajja abara bafuniki kuba bali to ina future yabo kitufu nga sikya buguma bagala bugumu buguma bugumu nagye ne mukwaru mpaka sawo ah ni bana tamu ninga ko namugende nera bakazi abatano babira bantu banji ushitegera Usaunga matimando ugende ino roku vile roku salo roku no roku tano. Iti weekend yukajwa umulamu. Mkazi wa mumu wiki habaya gale mbundi gumu, hivili kwesa. Katikuli mbundi. Kati kukandi, mbundi ingaba rupi. Ahati maani. Tochi maitu mkaka vunza. Eh. Mbali ya gibi ilao. Kati... Sasa sura. Chicho wa ziwe njegari deulaji. Ngako sikati gide. Kati omukazi yapata inacha kusala uroku wao wa yebitu. Gubado utigiruti.
mbadde mmanyi nti nga y'omuntu yeetaaga obudde kuba ekyamuamaka gebalima gajja bale bamubinnya ate nga mukyali bato sikuzeemu nga anti abakyala kintu kya muwendo nnyo kitusaanidde okuwa ekitiibwa okiwuli newakubadde olina ssente naye era omukazi oyo tayagala ssente zo ayagala keya ne laavu gy'obaogenda omuwa kati muzee waŋŋamba nti nno omugagga avunze kya muwendo kikuuga mu muwendo omukazi kya muwendo ekyo naawe okimanyi kasitema amaana bamuggwamu maze okumuzaala zaata mukaaga musanvu takyazaala ng'omuwendo teguweddewo muzee oyogera bubi muzee oyogera bubi ate bubi butya abo abakyala bakuzaalira abaana omponye nno senga tubadde eri ewange senga emba okuzaakuyisa ekudda kubate gumpisi tiwakwatira kali byoyogera senga zaakulidde edda kibo gwampisi muzeeyi njala otereza olulimi lwo abakazi bano kya muwendo kyembuuza kati oyo omu wamukwata n'omupakasi ate abalala bo bajja batya okuvaawo ate bw'olaba endiga emu ng'ekutudde eryerere ate zino okola ki nabalala bwegobera gwe kenyikenyini omu kyebakuzi nabo kyebakola bandoopera omu wamusanga n'omupakasi ng'akola kyewali tosobola kukola bano ne batandoopera kibetegeeza ti bonna bali mu lukwe waliwo bonna bakyali balamu bwali bwampuli oba balamu basimanyi anti n'endwadde zammwe zaabajira ez'ennaku zezo andi mu abasinga zitambuza kubanga babanga n'abakyala batanebyammwe omuzungu yabeetedde ebyo eddagala lyali butuku nga eddagala lyeri bwoba ofunye ebyo tibadde ngaogenda bakukolaki naye buno bwempulira obwammwe busimanyini tebuliiko ddagala byetulabye kubanga kati kati kakati muzeeyi tenaleekera ekintu kirimu mutabani wange ono ndiisa okunzijanjaba kale muzeeyi mbeera ekyeyaliwo okubanga taata omutabani wakugamba ojja wanino wano waliwo omwana lindako tubaddeyi kumboozi ate olwagawundala nkugambye neeralike ndi wa mutabani wange ono neeralike kubanga abaana bano nga bwomanyi ndwadde zammwe zitawona ezo oba naye anaabeerawo alina mukazi wo muka mwana waali naye omanyi kibi nnyo okubeera mu baana kubanga kati ndinga poliisi gwe ninga mbega waaki ate nga saagala okukola bwa mbega ku mukamwana neetawo no nga poliisi zendabirire mukamwana gwaliisa ewaka andi okumulaba atambuliddewa ayogedde nani bikibiki azatemu mukamwana akola ki kiba kibi era tetukolanga tugendanga mu baana nokolaki kakati muzeeyi mbeera ki yakuletera okujja okujjanjabwa wanena kuba olina abaana bangi nnyo lwaki wasalawo okujja wano tewawalirako sinze nasalawo nasooka yaŋŋamba neŋŋaana neŋŋaani asijja genda mu baana sijja kuwalira mu baana naye okimanyi ng'okuzeeyobwe tebaba na mirembe ate nawe netuba na mirembe olungu erwangonza ne mutabani wawe nemerako nawe ejja tukujjanja beti tuyinza ate okutambula kujjaena ate kiki ate wasuzirani genda okulaba nga kituufu mbeere wali kumpi wasuza otya olwo nga okuddukira mu bakyala bawo abamu abamu bafumbirwa dda kuba baali batu bafungati olwo okugenda mu baana baabo lwaki wasalawo okugujjawo ono omutabani we sinze nasalawo yaŋŋamba jangu kujjanjaba oba abalala embeera gye balimu si nnungi abaani abaana bo ngaabandijjanjabirumu nja kubeera wano anzijjanjabeku nagwe wali mutabani wange ebyobukongo bivuddeko kubanga mutabani we omufumba alina omukyala ekyonyonyola byenakwitidde okubuuza okuokunyonyola ate ensumulule ate osuna sinasunako yangu osumulule ndi wano ebirowooza osi nenywera ku kyayawera ono tewaliwo kyayi bateekamu amazzi era ekyayi webagula ekikopo kimu oyongeramu kimu ekyamazzi olwoba onywaki ate bwenatuuka okunywa amazzi
nyongere mwamata kati andi chai amatamaka nagoma bi ya matamaka mabi mzee chondo zochimanyi obo ino sabulo na katina dalagwe ugende de miaka nti uonyo amatamaka gaba mabi choni chitegezo ino sabulo la muko kutuzi hee ula muko wacha bei umuko dobo vayigirizo umu so musimumu kekeleza kakati udire umfo kukula lita ya mata ugureka half kubawa ugeendo kuteka muamazi kakati ugugula mata kubawa ugeendo kusama muamazi zile ngula ngula mata na amazi membaja kwa kunywa amazi nywa amazi membaja kwa kunywa mata nywa mata ashicho ngamba lwachi bigata anti amazi ganeno gayambe ko kusabulula kugana ha bine gatire yo kwitege kado mtabani ye embera ya kasente waka bacha ali anga we bali bali amubereberye yate muna yorubelebele sayo mayiredu za bali burungi bagenda banga irama kawa gole banti gali burungi rogula biraunti kwa bali burungi katika kati osubira dyo genda obatonda ba uwa namba ntu so kwa gola genda ati ngendo kuli akoloka ona mbili zizi kwa sti amagoga kati alikumeketa treatment eyo tosa jufu ni ya waka kubaka tibagamba wawo ugambia mtu wava waneno wawuli ya manya wava mchano jiwali uveira noja waneno nga wakuwati ya mkuwati nizingu libu vinyo saa wazi na usuburo ukogela ukutambula nukuwa kubiyokula orozobu janya ubusemba yu tosa kubanga ubufuni la waka mpola mpola hati jetu aso sewa hati baija kutambula kwesele janti baga uveira na nguo kila umuntu babanga mbi nyo msembeza kumpi uno ki uwo muno mulabirira bafuna akangu bangu ba nokola ki kitegeza tonna bakatiterira mulunja ati mugaye mbanga tiredde mbwenti ati ngendo kulira ngalo ki nsimbi ali wano ngendo kulira usubuno no na kale aha embero jirabeliwo kati gwichicho zako ngenda ku zaho nafuna mo akango urungu bangu ba ngamugamba mutabani nga anzizayo ewange jimbambira newa ngabe nakugambye ke mabegeyo ndaba mukamwana nemurugunyako ba mutabani bo ati nze na byakola bitansanyizo byande bita bikolera mutabuni wange akora bichate ngabana gambi kujaho sima kubanda ba nganza ato ba bafukide kizibu uta kubanga horusi mwana mwala mwanzo kubanga mtofu na imu kiba kigenze wala kubanga ti tegarawo tuita ba gumsajja mwana ni mkazi we mkule jobu fumbo wakati anze mbosa na wanzo pangu mkazi mtofu na tuwa chigenze wala gula choga ilo baruni kamze na hivu tuwe wakafuwa baze ama tutu tuja la ujazi tuwe wako kato nuwa no roza bili no usuru roza kati ya insonga chijawa lwachi tayagala kubira ko na bawe umuchukuru ejo orusa hizo kuganga atyanso mune bintu binuko bikolebwa mu te uri nabazo bagamba betufimu betwala bangi abaga ni mugende msifeche kusifu ngate wali achi araba te wali aulira wadala ba bugamba ni bwani kola chi ubani mirembe nika kati ndoza bamala omwako mbara kimirembe tayagala kumakola ki kubantu wali wa aroza ndi cho pulira ki kiba kiba kikwenda maso buzuri ki kimugana nenga ki ya musomola ati ne kitala mulaba abuka bukana abawo ikona abas wabu hanu kwano gichi wati bayine bibinda bine byasako
kiba genda simaye bagenze mu bibiina byakweyigiya sisa n'abalenzi na kina ki ani omuwala gw'okitegeero tyango obeera mulwadde banna yesu oli omukulu gw'okimanya ate ebibiga bya mukadde binsanga wano nze nkimanya era omuntu omulaba nti alina ki alina nzembadde n'abakazi mbamanyi kunulatunuuzimuenikonamimanya nti omuntu alina kyaki kyabaddeko just mukumutunulatunuuzi kumutunulatunuuzi naye mba kyandibire kirungi ate olaba bamulekera wano sente ezo ez'okugula emmere ez'okulya naki naye ogenda okulaba byaleesenga sibyebyo sente obazitwabazi oba zebamuwa tezimala tusobola okuba nga tezimala kubanga oliero nakajja wano era bamuwa sente naye nga atetenkanya nolaba nti kyekyo naye kati oba bayinza okuba nga benetamiddwa naye badde saagala mwana mwonono asigale mumaka mutabani wange kati gwoyinayo enteekateeka ozifuna ya mutabani wa mukazi omulala oba oyo tomwagala ekyo kyamunyo mikwano gyayo abasajja balina bawala baabwe bali ekyo tewali nadda ye waakiri situndako walayika zange ettaano tukola embaga nga lwaki tezitunda n'awasi ono omutongole ate kyemmaze okukulabirako ate kyembanzira omuwala oyo ayinza okubanga embeera ze tezali bwe zityo nga tonajja nga gwa bamazeeko emirembe ate ensonga lwaki njagala kukola ki nzireyo mwewange ngwe mukigu kyange mukiseera kyange mbeera omu ate naakola ki kati gwe enteekateeka ze ez'okugenda osuubira genda mu bbanga ki okuva kati nga bwe nkugambye esonga obadde ze n'emmotoka twandibadde tugenda naye sisobola kuvaana nga sinabakutereeza amaka ga mutabani wange gwe wagati yonoona ekitegeeza yagala gatereeza ate nze nabunzenabun nga omukazi omukawala kano kunna kali awo tekakeekaka maguka bumagusi mbadde manyi yaba muwalawo muwala wange naye munaye ebipisa ze yeemazeemu yeemazeemu njagala okuvaano yalina okusooka okugenda nga sinaba kuvaano wali tuddeko ko naye nemwogerako kweza ensonga ani mutabani wo ze mutegeerera nina okumutegeerera nindaba ekikyamu nokolaobwoba gwe wamutegeera lwaki ekyo tumukisolo vinonaye gwamaze ono amaze okukola ki kuvaawo kitegeeza oyina mpala naku muwala ate ebyo byakola sibigambye byakola tobiinaku bukakafu kubanga kuleka wano eno nagera nakola byakola gwe tobeerayo okakasa otya nti no mubutuufu nzenze ziriso lya mukulu lino lyolaba lyaddugaladda awaddugala weokolaki nkimanyi naye gwe omuntu akoma mu nyo wali omuliddeko ku masimu ngaakukuta munange amasimu gyange baba bamusaako biki buseera simuulugambayomwamitalizoninga n'amanya nti mutuufu omukyalo nalaika yatandika dde okunyenda ku lwaki gwakiraba ye nga takiraba babawunza batya abakazi olwozababeererawo kati lwaki otambulira mutabaniwo n'atereera anti byenjagala okukolako naye ngaono akoze eki lwaki amala kuvaawo tuuza mutabaniwo ne muwalawo buli omu oyogere ogambe nti muwala gwe lekerawo okuwunza mutabani wange naye mutabani wange tugende bakujjanjabe awo omutabani yeesalirewo ngatekantumegwe genda okikoleko nze ogenda musaba gwobajjanjabe ate mbajjanjabe nina sente gwekikyokujjawo kizibu nolyokujjanjabaekyo kyoyagala kukolere mu kiseera kinene kale njagala okutuusa obubaka eri mutabani wange mugambe tinjagala omukazi we sikyanamwita mukamwana konna kali awe katewo
Dusi kampu, uroba kampu ni chayi. Na atapika matana na amazi ya api. Amazi ya sinso nga. Ihi. Wanugula matemiru ndi emeka. Wanji? Wanugula matemiru ndi emeka. Wachi mbuzi. Anti chiyo ichira ganti nino. Ugula matago ni wagungira amazi nga tuya gafi. Woga gule emeka. Choga nazari la buwele. Anti wa. Ufisaro chimanyi. Chimanyi. Hii. Ati uoba wazala, chitegeza. Gano magoba, magoba, magoba. Ati magoba geku kwa mazi. Singa wali wazala umana na avela nesete, singa takuwa matagari mba. Seta aina, seta aina. Hey, katatezi na kuwela kukwe. Nizami za kuwela wa. Uonja matagari mba mazi kakulacha. Saga manjira, umu mnyo. Anti kakulachi. Tiga mpumi. Katati, emere mbite mmianjara. Kaka nubelewo, na ye kwebio gama atisima nyango mkazi. Kati yon nabiyo nanga bili hawa, yon nabiyo kumikiriza yon na, na ya hata umuze guli. Omuwala kubwe tuina mkaka flaganti ya hila. Nishushikilizi. Suwe chidi. Topu ina, ukule kango ngamba, chetuba tukula ko, tukakase kula woba chitufu dada. Owae. Wanyi? Mkuita hatia. Atutu mwanyi uompita, guwa mpisi. Kati ato mboza uompita. Kati nabade sima hindi ulibroka. Doze guu, unabu, doze, mka mwana biyakula. Na uli kuku. Ubimanyiko. Sibimanyiko. Wabula chini. Kati kuruwacho mworeleza. Sirimu mworeleza. Wabula kwe, okaka sebi mtu vyota ina kumutwe na maguru. Wakaka siza dananti mbutufu, abikola, yet toina evidence. Wa proof. Mboziko ngatabe siri mwade wa kansa maguga mutugalaba ti mtu omututo gulaba na magu tugalaba ngalaba nokati ebiri ko mtu na magu zeze nanyinzo kogera ebintu bitali ko mtu magu nganonya ati gukiza kye kugamba kye kye kyo njya kuva wano nenga guno mugu omnaka ni guvude makagomwa basho meso nyi wanogenda ensine mugunjula kakari kubori kora baada bato baba bori bori kaya inseba gunjuri inseja mugo tu mainje inseba gunjuri na muriro yes kubareke kujia kura ni bamo wakambi ina ba na wanji nyu shitegezo yomo kweme gunjuri deto salo anti mwete mwe cha soma mwe muri ba kafi ya gamba ati ya reke ni kwa chukumi na anu nye mwe buze hey toreke ranga mwana wangu linaba hey Gumani katonda chivu kagari unomwana bazaar ap president nana mulekelela mwana wangu kali katika kadi mchisa chini mchifu chao kutabula ababidi bana rushi tovarunga mia mchana na kendeze mizeji nomuvubuka ngai wakameti ba mtaambia kati injagara ngapi na kura na kuburi deda chianto kwa wangu chianto kwa kuchinjaga na yakole Mwenye na yeye bokazi bunde na kula chini. Kabagula. Nebo kuba. Kaka yenu amuisi bokuba. Jebo kazi baani. Kuga yenu mkoroje. Bayi nebo rubu watu sokufumbi. Homu nuno bayi nema duuri baso bana sipe. Nebo yesiwe kumbuni. Katuko chicho sengi yao na chuo. Nze kugeenda kumanya mazima. Mucharo yuga akora. Nsingo kwaga. Mchikuga mene kwa nchete. Singo kwa gara, mukazi unapenda kaga gara mtabani wake. Niki ndo nonya mazima, kuvanga, njagara, mtuze mtabani wake. Mnyo yule, guzana umuwa, yili college, kazi na kunyomuga mbazi, hands on. Yes, I do. Yes, I do. Why you need a video? For it, you are going to get it. Yes, it's a job. One. Because you can't cover a key, you say, you suck a little car. You got my mother and you, a big robot, my word, or what? You know, because you are being a mother, could gamble, always you get what a city be. You wish you get. Ni, juu wa ita mkuu wali,
Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. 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 Il y a un Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très Atendo suba jebya gwela kurunaku uroksa. Nera nsoka nentumira abantu baneno. Ashaba Sofia, Lili, Ansubuga Olive, Moses Badlu, Ansubuga Mary. Mwebale kwe kumirako. Jukira okuba ku 0 musambu munana munana munana. Ana musambu chukumi chenda mutano. Ye namba yaba Rose Constructions. Butarevu. Ojja kuba okonektinga nange Segawa Mulishi. Ndi muzimbi era nga ndi engineer omukugu agenda okuzimbira ennyumba y'ebirooto byo. Mwatu tolina kwetiitira neweziba miliyoni 3.56 osobola otandika ennyumba. So, tukontaktinge tusobola okukubira pulaani ennungi, tusobola okuzimbira ennyumba n'okurenovatinga eyo mwatu. Ewedde obaye vudde obaye avedda ku mulembe tujizza obujja anti kati omulembe tuli kugwa.com gwo kuba ko bukubi ojja kuba osupportinze Uganda lifestyle kosa ne sega mulishi mwebale nyo mwebali eddala namwe abaleta emirimu okuvya eddala lije twatandikira okulanga paka kati mwebale nyo twavudde mu lockdown kati nonno tugenda kola emirimu Emirungi ennyennyo era tugenda batuleta ne projects zaffe ze tukozeeko mwatu mwerabireko mumanye nti abamu mwali mwasemba dda nti quality eri waneeno kale katusikana mu kino kyaffe eky'okubiri.